Order mu court. Eno ye criminal court ya Dogon Nation. Museveni byalimana uvunanibwe misango etano. Omusango gusoka kwe kufuga eggwanga mota zaalibwa. Naye okalaka seba nansi nobafuulira ddala bagwira mu nsi yaabwe. Musango gwokubiri oseba nansi ya Dogon Nation nga tobuuka. Osa abato, osa abavubuka, osa abakadde. Yegwe mutemu asinga gwe twakalaba. Omusango gwokusatu. Olumiza bannansi obwavu. Banyokako nevvu. Obakala kase. Teri yenyenya. Omusango gwokuna. Obvious sente n'ebyobugagga byonna eby'eggwanga lino erya Dogon Nation n'obitwala mu nsi yammwe gy'ozaalibwa. Nsi yammwe enyirira etukula nga mata. Eggwanga olirese lyonna liringa matongo. Omusango ogusembera eddala ogw'okutaano. Ogezezaako okwagala okutta His Excellence. Essuubi ly'abannansi lyokka libatunuulidde. Kale kulwasa mateeka afuga Dogon Nation. Museveni byalimana ogenda kuletebwa mu lujjudde. Bakala katembo yagala inakube bakola banawulira nga bakola kooti egatte kuba.